Sega wapo muzukuru wa mugema nzenzu yo ntuse dobozi jemuri mwenaba la vivadoda TV okushaka kwa byo na njagala okubebaza okubera omunafe atenga mutulaba mutuliriza mubera bulidachika deruta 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 nole kya bafunye ebizibu banyabo ne basebo tubasaside nyo abafunye ebirungi tuluwa munamwe musanywerere lye mulina era lye mwafuna ali tubagaliza ebirungi entoko nye twagala okusashira ne banafe nadala ku kigambo kyenzige nzige jezize naye katusabe buli omwasa bire munne ate kubimu ku byafaayo bya Uganda ne Buganda waliwo nzige tezisala nyanja na lubaali era luno ekinyenje bayita mutta nzige yazitta mu biro biri muzajja myaka egyo egyaffe abandaba emyaka gyaffe twakubanga bisepiki bidomola butaasa ne tuleekaana nzige byalo ku byalo nga tezituka Idakati zijja genda ofisi zijja kutuuka awo nabo tuli mu gwanga nabo muntu kwa sabira munne mu mbeere eyo okuwona nawo kera obwavu kubanga ebintu bingi kubanga zijja to obwavu enyi zijja bimme bichi naye tufukamire ku mavivi gafe mu Bible muli mu nenzige yabasindikira enzige nolwekyo abasoma Bible buli omwaji kwate ajinyweze Mbebaza wala vede tatibi tukole. Tatibi tukole tukuliza kukula. Atakole nukulia taalienga. Sende te unyamuli mungu. Kula bukozi kwa mulabi andaba. Kula bukozi kulichimu. Kamuka mungu ya muganda. Atako wate mpule ila tuka wala. Tukole tusoro kubela unga de tatibi tukubiliza. Tuse kutamula nubu wangwa nenono. Buganda kumuntiko. Bidanga tupitamuliza wamu. Mbega hili detobanga kubu wangwa. Ubaku wangu obosi matuse, obanga chitengeja kunyanja. Kulichokula chote chijia, nati nemukuba kula bantu oyo wawa, oyo mwana wani, oyo wagwanga chi. Nyo tanikuwa kufumaganya ababa na ababa fedda bajajavo. Tuze olwaleero n'obulombo lombo, wafu waba ganda. Ati nembera yonna watali muganda, aino olombo lombo we, watambulia mu. Na ye, olaba nti semateka wa Uganda, betuafuka wa Uganda, atuvude mu Buganda, tufuka Uganda. Bateka uchi bayita constitution. Semateka uyo nazibikira obuwangwa. Kichali kigendererwa. Ennono. Ennono zaffe andi mwemuli ennono obuwangwa empisa. Naye nga ate kizibu nnyo okubika kye bayita obulombolombo kubanga bwa musayi. Ate bwemuli saboka. Constitution zo zitukola. Tuzikola nga tuzikola mu parliament na babaka. Naye kiri mu muki? Omusayi. Nti omuntu enenda amanya bumanya nti akalombolombo kango kuyita ku muntu nga simubuuzizza kibi. Ate kabaka akuyingira akalombolombo gwali ne bwana yogerera ludda wanga ali eyo ku bizindale emirala akalombolombo oli yabaye akayingira dda abamanye ekyo kye era bw'otobuuza muntu anani ko kwekengera ntiyowawa mpisa na mukola ki lwaki mpisa yonga takoze eki nga tambuuziza ate kiraga obunyiivu olyose noyogera ku mbeera eyo wabwa abakadde abavubuka n'olaba mama w'omwana ngaze Awo mchala wa atiro kuita wa. Tukulila usijia mbuge. Neka tiwake kula ngabana ya Afrika midatu buziza. Abana waita wabu isi. Chila gachi. Awo baku ze murambaro. Ochilaba. Nti omwana bitu minje bitu fuga. Gwa mzade wachi mga anti. We nabuziza wali ngati mwa buziza. Katonda. Bwe yatonde nseno. Nateka mwa abantu. Nateka mune ebirala. Fenatu waula mu bisoro. Ne wankubadde mu science batu fuula ebisoro. Ne fetuli ebisoro ebitegeera ate nyaate ebyogera. Ate nebifuga. Kuba fetufuga ebintu byonna. Kakati twasaba Solomoni mu Bible yagamba nti yasaba amagezi. Katonda tatekangawo kigambo kigamba nti musale enjala. Akalombolombo kafuwano. Okusala enjala. Naye nga kakuuma n'obuyonjo. Oliyose ne kwogerako. Oli bwakusanga osala enjala ganti obadde kinkuweereyo sente bakusala enjala. Naye onoomanya ddi nti omubiri gwange gukyatuukiridde. Kutama sala ku kigero olabe nti osobola. Kakati n'abantu abamu olya mu misiri. Edda abantu baabanga n'ebintu bye beewala.
nga nembere yo joyogerake yo mulambalo tiyabanga wo kubanga omuntu yatukanga ekiseera ngenjala azesala kakati ya oliazi kusaze tumanyi azitutte obo kitegeera oyinza kwewala otya ngoli babazi mtu bega anti musale Orawa embere je tulimu. Nti omuntu atakole nokuleta alienga. Emirimu eji mtu jinafu nokusala enjaba kusala ansali. Na wena fuya ne bisera bye byeddembe. Gomulabi wa data TV okola kinga nenjala zikule mu kwesala. Obo bunafu. Okitegeera. Nti obulombolombo bungi nnyo obwafu obwalingawo. To omuntu nteko okubanga bwe nkola bwe siryanga tuswankula. Kiche kirimu. Wachi siri yanga njogera kubanga munno mulabira bubi omulabikira bubi oswankula embera amalobozi gayo likamumbera ndala banno balemesa ki mulimu okuswankula okuziiza mulimu kibaiti mpisa ate buli kintu kirimu ekisera kyakyo kati eki kisere kyokulya oli mu kisera kyo kya mirembe okitegeera era kalombolombo kaffe omuntu ogamba nti tugende ku lujuliro fena tuliye kuki ku lujuliro Olabena n'empisa zoli asimbi olukono akoza atya kakati emmere mugabanga be ensine mugigabana buli omu na dajja ayagala buli muntu yerowooza ko yekka bwe mulembe kati ly'eggwanga yaffe obo kya bulungi nenga ffe twabireeta abasoma bayibu mukama waffe bonna yabatuuza ku lujjuliro essebo era we yabaatulirira n'abagamba nti anandyamu olukwe gwe ngenda okukoleza amulyamu olukwe gwe ngenda okulya naye ki Era kino kiraga nti Abaganda baali batuufu nnyo baakolanga olujjuliro fwenna kwe tulabira empisa zaffe olutabaganya taata ne maama nagala agundi toswankula gundi ofukamidde tosimba lukono obona bulombolombo ate wawo okufukamira ng'otudde naye ng'ofukamidde amatiitiiri agulaku tegabeera ku mmere obo kya bulungi teweesigama obona bw'atuyambanga okukuuma obulamu bwaffen'empisa zaffe kati omwana muto myaka munaana olumubegera emmere ku ssowaani ye ng'adda ku lubalaza ng'asitama obokitegeera bulungi ng'adda eri kati onoomugambira wa nti gundi buuza gundi nga nawano tuli naye tosobadde kumugambira wano ku lujjuliro n'okufumbya bwennyinimu olina okufumbira nti bane nyabo ogabudde nnyo oba oteesezza byonnabyaggwawonaye kati omwana n'akiyiga atya nga gwennyinimu tomanyi nakwebaza mmere gye bakufumbidde gye bagabudde omu ku bulombolombo obubeera mu nsi muno ne bwe tuteeka okukuuma ate nga tujja buso tujja kusomesa obulombolombo paka yesu lwalidda kote buggwawo kubakya bulungi yes kubanga mukuziika mulimu obulombolombo butamalangayo tobuuliza magombe bwomala okugira onaaba ku mungalo tebalya wali mulambo lwakitobuuliza magombe mu ddiiro wali we batudde omulambo we guli tebaliirawo mmere nati naye abadde agirya kati takyagirya ate mumuliiraawo mubimanya abyobiro bino tubuuza gwali ku Lerula TV oba kya bulungi tulaba bwobanga gwe okimanyi omwana wo bomuzzukulu wo okimunyonnyodde era okimutegeezezza mutuufu okitegedde ensi etutwala wa ngaomwana owo olinda ate abalala mubuulirire bamiseru nkuuma kati ekibumbujja byebino byawulira mbiwulira bipa mu ggwanga kukyalira nsiko kimanyi kukyabanku okimanyi nti abantu abasinga obungi bamanyimu ekintu kimu bw'oyogera ekigambo kukyalira nsiko kakyategeera tamanyi birala birimu ng'ate mulimu ebintu bingi nnyo mu mbeera eyo byayigirayo sengaffe bwe yakwatanga omwana ow'obuwala ng'atandise okufuuyirira amabeere oba kwe bayita okuzza omukono emabega yamukwatanga n'amutwala gye muyita ensiko naye nga bwabanga awantu awaziivu kubanga mu nyumba kyabanga kizibu omwami yabangawo ng'ate abaami ebintu ebimu baba bakisanga mu ebyo oba kya bulungi asange ng'ekintu kiwedde anti wali ogezeko mu kkolero lya soda oba mu bbaagiro n'ogera oyinza obutalya kintu osanze mufumbira gwe yakawunga ng'atuyanya obulungi kakati mubaamu ebintu bingi si ekyo kyokka tovumanga balo tomwanukulanga oba kya bulungi teweekabanga wandigoba baki abantu awaka teweekamwananga bwobanga owanga omwami okakkanangako mumukakkamukyala bwati omukyala teyeeta nnyo byembeera ng'eyo era ebintu ebyo ebyassenga byakolera eyo gye bayita mu kasiko abizza ku lunaku
rumuyi turua kasichi. Na ba jaja. Ngaba mufuma. Kwa hiyo kubuli zira. Oko. Yes. Neba bizabio ne ebimu shibio na kuwanga ili mbiya mbiya gua. Bamu nukolela yu. Ebimu mbiya inzo kwela bila. Kati ya watu abamu. Neba agalo kubisa aburula. Oloku vanga tachimanyi. Bana manyaba tianga teba buli dua. Yoshirimu baibu. Tino kubabu ulira. Na uru chitegeza. Yes. Nti gwandi badde mulimu gwa mukuru yenna oba minister okuyita abantu abakwatibwako oliose noyogera ku gambo eki kyensiko ekyo kukyalirayo waliwo ebintu byetulaba nga kasuze katya okiregera bamunonye olina namuweka ku mugongo namuwerekera nga nti ogenda ngodda nga yetise n'olusekese lw'enku ekiraga nti omwana ono byonna atuukiridde anti jajja atuukiriza kye bagamba nti omuzigo tava ku mapega okitegeera era jjajja yandibadde akola omulimu ogw'okusiibula omwana kyava asembayo atamulaga nti wano waabwe era bwamugamba nga kyova bagamba nti wadde omukazi oba afumbiddwa ne baga nti ekidiba kidda waabwe olulagala muki essanja lidda mu lusuku n'omukyala yenna kyova bakuba ebirayiro mu Bayibuli nti ekiritwawukana kuliba kufa kakati era obone wona bulaga nti ne wankubadde ojjanga n'otulabako naye wano we wammwe nti abaana ennaku zino basudde obukojja obukojja maama ne bamuziika eno yakubira ebirayiro kakati watuuka mu mbeera y'okuziika maama aziikiddwa eri ene bukojja bufudde buweddewo ate balino nayo ki eno nteeseganya maama muleke oba asigala waabwe mugende musobole okutabaganya obukojja bubeerewo lwakuba ate nakyo kizeemu lino lijja kuba fitina nafubitizi nange nti n'abamu tebakyayagala abantu bali kujja kulima kubijja abamu baleetamu nanti ebyokweraguza olimoa naye nga maama w'omuntu yandibadde abaana bateesa ne bagaa kati wali twagala okujja bakojja tulime ku ki osanga omukyala nga azadde mu basajja bataano kati wadda wali buli mwana akuŋŋaanirawo tagenda kuzaawa naye njogera egamba nti obukojja bunjagala ngadda ku nnyoko kwali oba okyabulungi naye waba taliiwo kuba yamanya ono nno nze nali nzira ku nnyaabwe oba okitegeera bulungi nembeera tugikyuse yogamba nti maama omuto taata omuto guwa mutootowaza oyo abeera taata owennamawojjolo taata owekyannamukaaka embeera bwete so buno obulombolombo bwaffe twandisabye ne sikusaba yenna tuyitibwe okyawulungi balugende abange kino mulaba mutya okukisaanyaawo n'okukiggyawo ddala mutuufu kigasa kubanga kyekiyimiriza biyinza okuba nga okuyimirirawo kw'eggwanga lino kuyimiriddewo olw'ebyo ebikolebwa bw'ogenda mu bugisu okusala embalu kikufuula okuba omusajja mumbale era toyinza kusikira nju oba maka gonna oba kusamu kati wadde okunywa ku malwa nga tewasalwa mbalu ate era bweggwawo obulombolombo era bwebakola oba kitegeera ate era gwawakanya nayagala oga nti oba kibi ate okireese nti buli musajja alina alina okukola ki kale omulabaletatbitukole olaba okireeta sayidi eno naye nga alina bali bakikola oba lya mubulombolombo baalina ekigendererwa oba tebukola kiri kino ekyabano kibalekere aa omunyankola eno omulala okumusuuza omuggo oba omuleetedde obulema ewaabwe ate kuko n'omuggo omunankole bwatanywa ku ntakiweeka kekaseera ate bakanywera mundeku oba toli waayo era ekikwaniriza ogenda embaale kulya kumaleewa eno kaseera omugisa okumugja ku mbuzi olina kyomunoonyako okugirya ebintu byabyo byonna nebekuba kusala mu bintu mbuzi yekulembera bwebulombolombo n'okulya ku nyama yembuzi okumusubya ennyama y'embuzi oba omukozi ekigambo ekitagambika tubanga wano mu buganda baga nti bwandyako ennyama tabaala okole ki tekuggwa malojjo so nolwekyo obulombolombo n'ennono zaffe n'empisa zaffe nkulu nnyo ezitasaanidde ku newankubadde nga bannaffe abazungu baayagala era ekyasinga okubaleeta kwe kwagala okulaba nga badibya ebyaffe kubanga baatusanga tuteredde nga byonna ebibiteeketeeke nnyo okusinga nebbo n'ebyabwe kati bwe yatuukao naga nti ye abantu abo ate nga baddugavu ne bakola ekintu kyabwe kati bayitamu mmwe ne mufuuka olumbugu okusaanyaawo ebyammwe tugwewo okitegeera nabadde n'abanigeria nga bazzeemuno naye nabye badde nga 30
naye abaami ababaddeko abairi mwabo ndowooza tinabo kalombolombo kayinza okuba nga kituufu mu ngatto tebatekamu stocks abanigeria bonna naye nga bakuze ate bandiza okwenjwa nga bato naye ngatto temubaki nabalabye nabenekitengi era omwami oluvannyuma lw'okukola kuno okwanjula n'okukola kwasoose naye okwazeeko yasabye agende akyuse nayambala ekinigeria ekyabwe n'enkofu yonyo kati basiraamu era bagambye nabo baagala kulaga era bwe twamaze okuyimba ekitiibwa kyaffe kya buganda ne batusaba ne bansaba sebo tuweko dafu lulimba oluki nolaba ekinyegenyege ekikutta omuntu n'omugamba ngaolabaubanmukwanjula n'okuteekakumu emaali eteeso ate olaba nga babazere bo oba kitegera tukuume obuwangwa bwaffe n'obwa bannaffe tubuwa ekitiibwa yes bw'otewa obuwangwa bwanno kitiibwa n'obuwo bujja kusabulukuka naye tugamba bannaffe abaafrika esebo nti tukkirize nti okujjako nga bali tubabula ne batukyusa kkala naye tuli abaafrika abateeka okuba nga tulina ebintu ebyaffe ebyatufula okuba ekyo ate nga katonda yabituwa n'amagezi katonda ge yatuwa newankubadde ebimu tetubisobola naye ate tuleme kutwalibwa nnyo ku ddibya bintu byaffe na ku ddibya nnimi zaffe oli n'omulaba wekitiibwa katikkiro yatugambako lumu n'agamba tineewuunya mbalabya wano mukompa mu bimuli bya bulange oli bw'alaba omuzungu abaddugavu bona nemugwa talina bwali oluusi kabeka bisikasinga yajja kukola busibe naye bwalaba ku muzungu yeranaba omuntu nga gwamu nataza nipozi yasinga obuki kubanga teyandize mu afrika so kyetukubiriza ne tusaba bannaffe abawuliriza mwenna abalabiddo tv buli muddugavu yenna kuuma ebyo ebikukwatako ebirungi ebitali birungi tubikoleki tubireke naye ate tetwerabira kubanga olulimi terubangako luno lwaffe lwetwogera oluganda nti lwa sitaani tubanga benjogera olulimi oluganda mba sitaani yabayogera enaku zino mbiyigira ku whatsapp nandi simu zajja nolemu okujulira omwami emmere mu biseera tomufaako wadde omuwa akatunda wadde okumulabirira nakino ekino omusajja yandeseewo naye ngaobuwangwa bwo wabwerabira nenono nembuulira gye bakubuulirira bakubuulirira biki yabaffe gwaliwo akuze ngaogera kufumbiza obuuliridde ki omwana oyo yes wesenga wabuulirirwa agenda okubuulirira ono obakirabunogenda kubireka muguluka n'abalala tuleme ebintu ebimu waliwo akaffe kye ffe bwe twatuwogera bulombolombo buno mulabanga tubwogerako naye tetubujjaayo kubanga bwe mba njogera akaffe kye kiba kitegeeza nti nina wenteeka okubyogerera naye sikubiteka muholo oba kitegeera bulungi kubanga buganda ogisensula noweemalamu tujja kukubira wano kajjawo kubanga omulaze ye aba akirabye okiruka nowa kiteekateeka olaba bwakumalayo abaganda bayogeranga tuula tunyumye bw'ovaawo akola ki akweta essanju so nolwekyo ebintu ebimu tugezeeko okubenga nga byaffe ate omulabe wa tv tukole kukubiriza nti abaana bateeketeeke baba bawummudde ne ku masomero mufuneyo emisomo fe wetuli tujja kudeta tv wano otujabuzinoga nti banaye njaga balami bwe bati abakola kino nobo ekigo kiti tujja tutendeka abaana notalinda ate birala mwana kudda waka tamanyi kukola mirimu tamanyi kukola ki tamanyi mbeera yansi buli kimu kyetwasangawo mugamba bwekitibwe kitegeeza lwaki omuvuunulira mugambe nakisangawo era kirina okubeerawo emirembe n'emirembe esebo kakati omulombolombo waffe ne mu mpisa zaffe ne mu buwangwa waffe n'okufumba emmere nabe buwangwa kubanga abala batokosa ntokose obakitegeera bulungi abalala bagikola naye ffe twalinanga emmere y'omuganda efumbibwa bwiti nagenda epalisa nenga tunalya ddi ku mmere akawunga ddakiika ssatu nga kayidde akamuwogaako ngaate emmere yabwe nga basanyufu bulungi nnyo nze nagenda e kenya kwali mukolo gwa kwanjula twayogera oluswayiri n'oluganda naye ne batugamba muli natugamba ti mugenda tugenda wa jjajjaffe agera atukolidde ekijjulo ntuka ku kijjulo neesunga ekijjulo kino ekyenu banabaako enkoko kunaabaako kino batukubira bicapati
nga kye kijulo ekyabwe olwo kijulo kinene okyaba bagasemu emberenge n'ebijanjaalo nendowooza naye nga tebo bagamba nti obeera okoze ekijulo olwoba omuwadde omunno ensi etutwala nga temukyasobola na kulima ku jjobyo omusajja bamuwanga ku bisoobooza omusajja bamuwanga ku jjobyo omusajja bamuwanga kannakati akatu kali ku mmere omulabi yoteta tv tukole bulamu wekawomeseza amazzi ate olusoe kaatikiramu kulusega wapo olwakadde ke batuwadde njagala okusooka kwa byonna okutumira n'okwebaza bona abalabi ba tv mwenamba yebaza abatuuze bennakwero mwenna kira divisioni njagala trust kabubu mwenamba ebaza abessomero eryo n'abantu bonna njagala abalabi bonna bonna baganda ab'enkima bonna ate kana kano kankalikenja okusembyayo nti ab'enkima mwenna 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 abeddere va kubona ab'obutiko naye ngamba ab'enkima bazzukulu ba Mugema jjajjaffe Mugema agenda awezeza emyaka ana naye entujjo bera gikola okwebaza Katonda emyaka ana ng'atudde ku ntebe y'obujjajja esaana tugenda bategeeza naye bijja kuba mu mwezi gwa December mu birinde tugwa mu maanyi buli wankima yena ava ku bino wano nawali va ku bino okwesosola n'okwemola ebyo byakoma dda guno omulembe gwe tuliko gwakubeera bumu enkima mulimu enkima ezefaanagana obulala ebeegi era nejjajja abeera ogu n'olwekyo mukama abankuumire mbebaza abalabe tv mutukole nti mwebale kulaba data tv mwebale kutwagala nebaza abatemega wa kamera muzukulu wa gunjo bukalango wuma lukyagaba webale nnyo omutemi wa program eno mwana muwala bwatabawo kimu n'agikwata bana mwebale nnyo webale ddala mwebale kutwagala mwebale kuba naffe mutali ayite twali baddewo buli muntu awe munne ekitiibwa nano n'egundi n'emirembe mulimu gwe mbebaza nti mwebale nnyo mugana kamya ke eltaz webale nnyo kulaba data tv n'abaana mwenna abaana bange mwebale nnyo mwebale ddala abewange kama mwebale nnyo meddala mukulu sega wapo wekawomeseza amazzi nanti wekaatikira saabasajja Kabaka awangaale.